tuli mu katundu kaffe akatambula n'okumanya. Tambula n'okumanya tutunuuliramu ebintu ebyenjawulo. Bw'obanga oli mupya ku mukutu gwaffe tukusaba onyige ka subscribe osobole okubeera ng'obwegattako obeere ng'ofuna obutambi bwaffe bwonna obubeerako. Sharinga vidiyo eno, girayikinge ate era commentinga ekibuuzo kyo kyewandyagadde tubeere nga tukwanukulako oba okubeera nga tukusomesa. Olwaleero bassebo ne bannyabo tugenda kutunuulira tuyiga okussa ekitiibwa mu bantu abakugamba amazima ne bwe gaba gakonyiiza. Abazungu balina olugero olugamba a friend's eye is a good mirror. Tugenda mu meanings nti manya your friend will tell you the truth. Mu Luganda tuyinza okuluvuunula nti ensowera ekwagala yekugwa ku bbwa, etakwagala tiyinza. Olina okuyiga nti amazima gakaawa okumala akaseera ako bakugambidde ebigambo ebyo, naye obulimba buluma ebbanga ddene. Obulimba buluma ebbanga ddene n'osanga oli ng'akukuluma. Naye lwaki tewaŋŋamba mazima? Lwaki tewambuulirirawo? Otegedde mukwano gwo asobola okugamba amazima sinsonga ne bwe gaba gakunyiiza gatya. Oyo ye mukwano gwo ogwa nnamaddala, kubanga mikwano gyaffe mingi gitya okutugamba ebituufu kuba tujja kunyiiga. Tebaagala tunyiiza, kyebava batugamba ebyo bye twagala okuwulira, naba amazima ge banditugambye agakaawa ne bagaleka ne batya okugoogera. Tebaagala tunyiiza. Ekyokulabirako, mukwano gusinga akugamba nti naye gundi owunya. Gundi owunya olusu, olabye otya bw'ogenda n'onaabako? Yadde abaakugambye ekituufu bangi bamunyiigira. Abalengerera okumpi, ab'endowooza ennyimpi bajja munyiigira, era mu kumunyiigira abamu bayinza n'obutaddamu kunyumya naye, bayinza n'obutaddamu olw'okwogera amazima. Naye ng'ate ku muntu aba akuze mu bwongo, kasita bamala okugamba omanya bumanya nti akikugambye akwagala. Abalala bo badduuka ne batandika okugeeza ebbali, naye gundi oyo oba naawe omuwulira. Mwana gaayo oyo naye tanaaba, naawe bulijjo okimanyi. Otandika okuwulira ebi, naawe bulijjo okimanyi nti mwana nange muwulira, naye ebintu bye sibitegira. Kaakati byagala ono azze n'akugamba amazima ti naye gundi gwe wano gira booti ne booti, kino kyewakoze si kituufu. Otegedde mukwano? Naye temwerabira nti yo Bayibuli etugamba mulimanya amazima, n'amazima galibafuula ab'eddembe. Ate ekyennaku abantu baffe ne baagala obulimba okusinga amazima. Mukwano gwali genuine, mukwano gwo owannamaddala, tateekwa kukweka mazima matuufu, ateekwa okugamba ebigambo ebituufu. Sinsonga ne bw'oba tobyagala banaatubuuliranga birungi byereere bye twagala. Naye ate teweerabira nti mu kusooka olunaku lwagenda okiwulira ng'okimugambye kigenda kumuluma. Waliwo mukwano gwange omu yaŋŋamba twalina Gaayi yali mukwano gwange ng'alabika bulungi, naye nga Gaayi bw'abazze naye awunya olusu. Agamba bwe nalaba mikwano gyange nga bo bamuyisaamu buyisa mimwa nga tebayinza mugamba, agamba nze nasiba omutima ne ŋŋenda ne mugamba, naye gundi lwaki tonaaba ng'owunya akasu? Ebirala yes. By the way, kamba weyo ne katipu kano, bw'oba oyagala omuntu omugamba mu ngeri etaamunyiize, sookanga ebirala omuweeyo katiiki. Bw'oba otandika obeeko ky'omuwaana, mugambe ebirala oli yes, olabika bulungi buli kimu, naye ate olina akasu k'owunya. Giraako ojja kuba oli omuntu gw'osoose okugamba ekintu ekyo yagala ogaane. Ajja kuwulira nga kimunyizeemu, bw'ajja kuyita akaseera agamba nti waayita akabanga nga mukwano gwange takyayinza nakudda kumbuuza. Agamba naye ate nalaba wayise ebbanga ng'atandise okukomawo. Akasu kali ng'agamba nga tetukyakawulira.
kakatuuka agamba omulundi ogwasooka okudda nga yamaze okwekomyawo yadde yamulengiranga ng'ayita ebbali agamba yasooka omugamba naye okimanyi kye waŋŋamba kyali kituufu obudde buno nategeera ensobi kwe yali eva nga musajja mukulu mbu yayambalanga kabokisa akavuga ennaku 3 abamu n'abasajja balina emizasooka giwunya kaawulira oba ekyuma nabagamba ekyo mu bugunjufu tokkirizibwa kikola lunaku lumu togiddamu kaakati oli ye bwe yamanya ensobi ye yakomawo ne yeetondera omukyala era n'amugamba nsonyiwa amazima n'agategedde na buli kimu kaakati naawe bw'olimanya amazima n'amazima gali kufuula ow'eddembe bayibuli bw'etugamba emboozi nti Yubu Mukama bwe yamala okumuggyako obugagga bwonna bwe yalina n'asigala nga takyalina mukyala we yatuuka n'okumugamba lwaki teweegaana Mukama n'ofa bwe yamwanukula yamugamba owa oyogera ng'omu ku bakazi abasirusiru tunaafunanga birungi byerere eri Katonda tetusanyukirenga bibi mu butuufu statement Yubu gye yakola eri challenging nti fe abantu abasinga mu bulamu twagala birungi byerere ebibi bwe bitutuukako olwo tutandika okulaba tuli babisiraani bwe tutandika okulaba abamu n'otandika okwerabanga ffeeriya n'ate wandibadde mu bulamu okutandika okutunuulira ebyo ebikyaganye sooka otunuulira omukisa omutono gw'ofunyeewo naye ate abasinga baagala nnyo okuvugira ekintu ku negative side kaakati mu bulamu yiga okwebaza Mukama ebiganye mwebaze mugambe Mukama leero biganye naye nkwebaza nkyalina obulamu eriyo abafudde naye nze mbulina Omukama mwebaze obulamu bw'olina bangi bafiiridde mu bubenje gw'olinya n'ova wano n'ogenda mu kibuga oli ku booda n'okomawo ewuwo ne weebaka teweebaza Mukama piki gy'olinya abalala yeebatta emmotoka gy'olinya abalala yeebatta naye gw'ogenda n'okomawo weebaze Mukama obulamu si gwe yabwewa eri abufuga gwe Mukama toyina kiwamuwa kubanga okyabulina abagagga bafudde gwe musajja wattu omunaku mukazi wattu omunaka atalina kyolina gw'okyabulina weebaze Mukama sobola okutegeera lwaki oli yayogera nti obulamu bwe bugagga omuntu alina obukadde 10 ku akawunti ng'obudde buno ali ku kitanda tebuyina kyezimuyamba omuntu alina ebikumi n'ebikumi oba obukadde oba obuwumbi 15 ku akawunti ng'obudde buno bali mu kumutwala bamuyiweko ettaka tayina kyagenda zikozesa azireseewo obulamu bwe bugagga ebyo byonna lwaki mbyogedde si lwakubyagala naye kwe kwagala okulaga nti tuyiga okumanya amazima tuyiga okusanyukira amazima tusembeze amazima tugafuule mukwano gwaffe kubanga bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe kyannaku nti abantu baffe tebaagala mazima naye gwanoonya okukyusa obulamu bwo gwanoonya okuva wooli gwanoonya okuassociatinga n'abantu ab'enjawulo abali corporate mu bulamu teweegombanga kukolegana n'abantu abali average abo nedda tobeetaaga weetaaga okuassociatinga n'abantu abali corporate naye okukoperatinga nabo oba okuassociatinga nabo basooka kutunuulira skills z'olina ffe tukulaba otambula ne tumanya okutegeerako na buli kimu kati okukolegana n'abali bonna weetaaga okusooka okyusa obulamu bwo tosobola ate kukyusa bulamu bwo nga naawe amazima gakyakukaayira tosobola kukyusa bulamu bwo ng'oli mu myaka egitya oba ng'okyatya okwogera amazima oteeka okuba ng'okaddiye nga ffe bw'owulira omusajja nga nze ayogera amazima yadde gakukaabya gatya omanya bumanya nti nkuze teri kye neeguya si kyayogera bigambo biwoomerera nti ongobererwa bigambo ebiwoomerera njogera ebyo omukulembeze yenna tateekwa kukolera by'oyagala omukulembeze ateekwa kukola bituufu gwe by'otayagala ye abamanye ekkuba ettuufu gyakutwala bazadde bo tebaakolanga gwe by'oyagala baakukeezanga 12 ogende olime ogende okole kino si lwakuba nti wali obyagala
naye ate bo baali bakukozesa ekyo ekituufu ky'oteeka okukola. Kyemuva mulaba nti ebyo abaabiyiga na buli kimu kaakati bali mu ngeri ya njawulo. Kaakati naffe abakulembeze abatakyatya kwogera mazima, tukuwa ekyo gwe ky'oyagala kuwulira, tukuwa ekyo ekiteekeddwa okubeera bwekiti, ekiteekwa okukyusa obulamu bwo. Akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Bassebo ne bannyabo, omuntu akugamba amazima ye mukwano gwo, mwagale, musseemu ekitiibwa. We natandikidde nga nkugamba yiga okussa ekitiibwa mu bantu abakugamba amazima ne bwe gaba gakunyiiza gatya. Bw'obanga oganyuddwa mu vidiyo eno, kusaba onyige ka subscribe weegate ku channel yaffe Labuka TV, ate era sharinga vidiyo eno ne banno osobole okugitambuza nabo basobole okufuna message ennungi bweti. Likinga, commentinga, gwali ku TikTok teweerabira kunyiga ku mutima, ate era sharinge okopinge link osobole okutambuza. Naawe kikuyamba okutambuza obutambi bwo n'abantu abali ewala ne babeera nga babufuna n'okutunda account yo. Ayinza okubeera nga weetaaga okwogerako nange, obanga oyagala content, ayinza okulaakulanya channels zo, tuteekateeka content ku topics zonna z'oyagala. Osobola okubeera ng'onkubira ku kagatta 256 749 46 10 7. Butereevu ojja kubeera ng'oyogera nange